Aba polisi kutendekeo lya polisi lya polisi ni ya komanda nsafu koleji bwebajia bategeswa mukolo kebole sereze byo buwangwa gwetabye ka ibikongo kuva mu polisi ngo mukanya mukuru abade Judith Naule na bakoba minisere byetaka yomba nkula kuna nebibuganga niziddwa ACP Barbara Alungati abasomesa n'abalala n'oluva nyuma n'alamuzi b'emidala gy'abayizi kebole sereze byo buwangwa Batanze n'okwole sa amazina g'obuwangwa obw'enjawulo. Minisa asanyuse olw'enteekateeka eno etandikiddwa ku ttendekero lya poliisi lino nga kyakuyamba poliisi okukolagana obulungi n'abantu okuva mu buwangwa obw'enjawulo. Kubanga ng'abapoliisi basuubirwa okubeera mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'olwekyo kibakakatako okunoonyereza n'okumanya obuwangwa bw'ebitundu ebyo bugamba ki era biki by'olina okugoberera kibayamba nga bakola omulimu gwabwe. Asabye abapoliisi bano okussa mu nkola ebasomesebwa mu kutendekebwa okuweereza obulungi bannansi. Obukugu obwo bwe bafunye nga basoma ku cultures zaffe okubongera mu bitundu ebyo okulaba nti abantu b'omu bitundu ebyo babakkiririzaamu naye ate n'okubayambako okukola ebyo bye baba balina okukola ebituufu. Akulira ettendekero lino Dr. Barbara Alungati ayogedde ku mutindo gwe batendekeramu abapoliisi ensangi zino. Understanding, respecting and celebrating our differences, we forge stronger and more secure communities and ultimately nations. Akulembeddemu enteekateeka eno SSP Dr. Grace Mutono akakasizza nti omukolo guno ogendereddwamu okubunyisa obumu mu kitongole kya poliisi. Ng'ekigenda kyaffe twagala tuggyeyo obuwangwa bwaffe tulabe nga tutera okubukozesa okuba nti okubeera nti tukwatiramu ebintu byaffe atali kusosola kwonna. Ab'ettendekero lino bakwasizza minisita ekirabo ekimusiima olw'okuweereza obulungi mu poliisi nga yawumulira ku ddala erya Commission of Police nga kimukwasibwa Dr. Alungati. Bo abakulu b'amasomero abeegattira mu kibiina kya Association of Secondary School Teachers of Uganda bafundikidde ttamiruka waabwe ayindidde mukono nga gaddwawo minisitule y'ebyenjigiriza y'amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Muyingo. Batambulidde ku mulamwa ogugamba nti okuwenkiza tekinologiya n'obuyiiya mu byenjigiriza bya Uganda ku lw'okulaakulanya ebyenfuna by'eggwanga n'okukuuma obutonde bw'ensi. Minisita alabudde abakulu b'amasomero ga gavumenti abasosizza okusaba abazadde ssente nga batuuka n'okugoba abaana okudda eka ekintu Pulezidenti Museveni kye yagaana kubanga kiviirako awamu okuwanduka mu masomero. Basabye ng'abakulu b'amasomero tutambulize tukwatagane tusapootinge pulogulaamu za gavumenti ate ezo zonna tuzitambulize ku mateeka. UPEUS eSchools etteeka ligamba nti togoba omwana n'adda eka olwa school fees. Bassebo ne bannyabo basomesa ba headmaster mbasaba etteeka lino tulitwale nga kintu kikulu nnyo. Gavumenti eyagala buli mwana wa Uganda afune omukisa ogenda ku ssomero asome ate amaleko. Okusaba abazadde nammwe mukole omulimu ogwammwe ogw'okuwa abaana bano emmere. Abakuutidde n'okutuukiriza ebisaanyizo by'amasomero naddala ag'ebisulo. Kyokka abamu ku bakulu b'amasomero bategeeza nti abayizi babagubalwa ssente za kyamisana ezakanzibwako abazadde nga kati abamu batuuka ne beebuzaabuza nga tebaagala kuzisasula.